Pulogulaamu Amaanyi g'Ekkanisa. Amafuta agakyusa. Omwoyo Omutukuvu kyala, Omwoyo Omutukuvu kyala, Omwoyo Omutukuvu kyala, Omwoyo Omutukuvu kyala. Very happy to work because everybody likes bread. Kyalira omusajja oyo, kyalira omuwala oyo, kyalira abantu, kyala. Yasimba ekkanisa amuyitaani Katonda ntiraba ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno n'amaanyi ag'emagombe tegaligiyenya. Yimirira ogambe ndi weewaawo. Ekutuusibwako Bishop David ne Pastor Cindy Kiganda okuva mu Christianity Focus Center, Mengo Kisenyi, LC1 Kiganda Zone. Ibanda, Rakai, Sembabule, Lyantonde, Masaka, Mubende, Kingdom FM, esaanikidde zinaayo. Olukuŋŋaana lutuuse okukuŋŋaanya eggwanga okusabira awamu Katonda mwasinkanira eggwanga. National Prayer Day etuuse, eyolekedde nga tumalako omwaka. Nakivubo Stadium we tugenda okukuŋŋaanira. Mukama alina ekigambo kyawadde Bishop David Kiganda wamu ne Mami Sinde. Tosubwa. Tugende Nakivubo 31 Desemba. Tugende Nakivubo 31 Desemba. At times we sit and say, does God really exist? Is he the creator of the universe? Yes is the answer. God is still acting mightily in our lives even now. So many people's lives are living testimonies of God's blessing, delivering and healing power through Jesus Christ today. Nze bampita Muwanguzi Joseph, nga guno gwe mulundi gwange ogusoose okujjako mu kanisa muno emisana. Lwa nsonga mbadde nkozesebwa ku manda awo mu Kisenyi awo. Abasinga obungi bamanyi nga Ssemanda, kubanga mbadde ntunda manda. Naye Mukama yansaasidde, maze emyaka 4 nga sabanko mu main service ey'emisana okuva ena Lokoko okuva ena gye Kampala wano. Naye ate Mukama yansaasidde, nafunye piki, kati nvuga boda boda, nsobola okufuna obudde nenzija nensaba, era ekitiibwa nkiriza Mukama. Amannya gange nze Nakamya Juliet, nsabira mu kifo kino. Neebaza Mukama okumponya kansa. Nze nabulidinga nga buli kiseera mbeera mbulidinga nga nvaamu amazzi agawunya, nga ne wentudde nabo baba bagawulira. Naye okuyita mu deliverance service ne mu kutula njegere, Mukama yansumulula, si kya bulidinga n'amazzi gaakalira. Neebaza Yesu olw'ekyo. It is written, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. So, get ready for your life-transforming message today by the anointed servant of God, Bishop David Livingstone Kiganda. May God bless you abundantly as you're following. Genda mu Bayibuli y'omu kitabo kigenda kubeera kya Makko 12, olunyiriri lugenda kubeera lwa 30. Era mbufunze ng'obubaka bwange obulwaliro mbuwadde omutwe gubuuza nti okwagala kye ki? Kubanga okwagala tukirabanga ge gamu ku mateeka amakulu abiri Mukama waffe Yesu ge yatulekera bwe yali ng'ava wano. Waaliwo amateeka 10 aga Musa n'amateeka amalala ge siyogereko. Mateeka gaali mangi, era nga n'omwana w'omuntu asobola gakwata gonna n'agamalayo, kubanga gaali mangi. Okumanya amateeka gaali mazibu, Bayibuli etuuka n'ekyogera nti mu mateeka tewaaliyo muntu n'omu ayali asobola kuweebwa butuukirivu, ate nga mwenna mumanyi tewatali butuukirivu tewali aliraba Katonda. Kitegeeza ewatali butuukirivu tewali ayinza kugenda wa. Ekitegeeza abantu bonna ku kyokugenda mu ggulu baali bafeirinze bonna. Ky'olaba nga Yesu bw'ajja N'amala okubuulira ffe abaali ku nsi, n'atubuulira enjiri ey'ekisa eyotusaasira obusaasizi, so si lwakuba ndi waliwo etteeka lyonna lye tukutte ne tulituukiriza nnyo ne tulyoka tuqualifying ogenda mu ggulu. Aa, tewaali. Ffenna baatulokola lwa kisa. Eyo no si njogera ya Kiganda, njogera ya Bayibuli, eri mu Bayibuli. We were saved by the grace. Twalokoka lwa kisa. Ffenna Katonda yatuteekako akapima nga tewali aqualifying. Omuyaaye nga tayitawo, faaza nga tayitawo, munsenyoli nga tayitawo, omubiikira nga tayitawo, sheeka nga tayitawo, omwawule tewali waayitawo, tewali bwana mukulu yali ayitawo, tewali bisopu yali ayitawo. Wa buli gwe bateekangako akapima disqualified, buli gwe bateekangako akapima disqualified, nga tasaanira. Omusajja Yesu n'ava mu ggulu n'agamba nti waayi, n'alaba abantu bange bonna bagenda mu geena bya bwereere, kambeenonere ebyakapima nkateeke wali ebbali, kambanone bunonyi mbalokole lwa kisa. Mumukubire engalo Yesu oyo Munazaalesi ayatulokola olw'ekisa. Bayibuli emwe balogamba nti baatulokola lwa kisa. Amateeka kitegeeza nti tegaatusobola. Amateeka bwe gaamala okulemwa, Mukama gonna n'agazingako mu kakutiya n'agawummuza wali mu nsonda. N'agamba nti kaakati mwategedde nti ekibadde kibamenyesa amateeka nkimanyi era nkitegedde. Ekibadde kibamesa amateeka mubadde n'okwagala kutono eri nze. Kati mutandike kunjagala bwagazi, temugenda kuddayo kumenya mateeka. Yesu n'addira amateeka gonna n'agasabika gonna mu kigambo kimu, mu kakutiya kamu bakayita kwagala. N'agamba nti bwe munanjagala, gwe kasita ononjagala, ebintu bigenda kwekola byokka. Ogenda kwezuula bwezuuzi nga tobbye. Bw'ononjagala ojja kwezuula bwezuuzi nga toyombye, nga tovumye, nga tosamidde. Bw'ononjagala ogenda kwezuula bwezuuzi nga toli mutamiivu. Bw'ononjagala sigala ojja musuula eri yekka. Bw'ononjagala togenda kuvuma bantu, togenda kuhaatinga mulala. Bw'ononjagala tolina gw'ojja kunyiiza. Bw'ononjagala onoosonyiwanga abalabe bo. Bw'ononjagala ebintu ebisigadde bigenda kwekola byokka. Ekyo Katonda kye yabala, yamanya nti bw'omwagala togenda kuyenda ku bakatonda balala. Omuntu bw'aba ayagala Katonda wangi, beetaaga omujjukiza nti tasamira. Tosamira owooluganda nga toyagala Katonda. Bayibuli egamba etya? Nti okutya Mukama kwe kukyawa ebibi. Simple. Kutya Mukama kukyawa bibi. Gwe kasita Katonda owulira ng'omwagala ate ng'omutya, tebeetaaga na kukujjukiza nti tokola kino. Era ye Katonda kye yakola si kirala, bw'amala okusindika omwana we Yesu Kristo ne balagaana n'omwana we nti kati gwe ky'oba okola si kirala. Luli amateeka gabadde ku bipande nga galinga ga traffic, toyendanga, tobbanga, tokolanga ki, togiranga ki. Kati waategedde gabawandiike munda mu mitima, munda. Kati amateeka ago gonna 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 agaaliwo bwe walokoka, ompulira, Omwoyo Omutukuvu yagakuwandiika mu mutima eri munda. Mwanange, lindako, lindako. Ne ly'otategeddeeko nti nalyo tteeka, ne ky'otategedde nti nakyo kibi, Omwoyo Omutukuvu abeera eri munda n'akikugamba nti ekyo kibi, kiveeko, tojja kisobola, kiveeko ekyo, kiveeko ekyo, kiveeko ekyo, kiveeko ekyo. Bayibuli egambye etya mu lunyiriri lwa 30? Egambye Makko gye wabikkudde, Makko essuula 12 olunyiriri lwa 3, era yagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna, n'obulamu bwo bwonna, n'amagezi go gonna, n'amaanyi go gonna. Finish. Oyagala okuleka ebibi? Bakuwadde engeri 4 zokka ezigenda okuyamba okuleka ebibi. Ebirala byonna bigenda kwekola byokka. Engeri esooka, yagalanga naki? N'omutima gwo gwonna. Ebibeera mu mutima obitegeera nnyo, obimanyi. Makko 7:21, tusomere wamu. Kubanga munda mu mitima gy'abantu muvaamu ebirowoozo ebibi, obukaba, okubba, okutta, obwenzi, okwegomba, obubi, obukuusa, obuluvu, eriiso ebbi. Obuvoozi, amalala, obusiru, ebibi ebyo byonna biva na mu muntu ne byonoona omuntu. Ebisinganibwa mu mitima obiwulidde, ebyo byonna biva mu mutima gye bibeera. Kasita omutima gutayagala Katonda ne guyagala Setaani, kasita omutima toguwaayo eri Katonda n'oguleka nga guli vulnerable, nga gulinga ekifulukwa, nga ayagala yayingiramu, nga Setaani wayagala wayingirira, bino byateekamu, bino byapakiramu. Ebibi ebyo byonna biva munda mu mutima gw'omuntu ne byonoona omuntu. Kyenva nkuwa amagezi, onoonye engeri gy'obigobayo. Lwaki olina obigoba? Kubanga we bituula ate ne Mukama waateekeddwa okutuula. Ekyo kimu. Ekyokubiri, bituula mu mutima, kyekisinza okunnuma. Tebituulako mu kugulu, tebiri mu mukono, tebiri mu kabina, tebiri mu mutwe. Biddira ddala omutima gwe baakulagiza okwagaza Katonda, ate nabyo we bituula ne byonoona omuntu. Era bw'amala okwonooneka n'ayolekera erigenda mu geena. Kati wulira filosofe wa Yesu muzibu nnyo. Wulira bw'ajja n'akakodyo, yanoonya engeri gy'abitaayiza naga nti bw'ategedde. Oyagala okwewala okukola ebibi, yagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna. Ekitawaanya abantu okulokoka nga tebalokoka, ekireetedde abantu obutategeera Mukama, ekireetedde abantu okuba nti okugulu okumu kuli mu Mukama, okulala kuli mu Setaani. Katonda tebamwagaza mutima gwabwe. Abamu bamwagaza mutwe, abalala bamwagaza mimwa, abalala tumwagaza maaso, abalala tumwagaza mazina. Mu kuzina oli wakabi nnyo, Mukama wamuwaako mazina. Mwagaza kiwato nga Mukama. Amazina gaali badde malungi okugaagaza Mukama, naye Katonda naye yali mugezi, yanoonya ekisinga okuvaako obuzibu ekitwala omuntu mu geyeena. Si byebibi ebituula mu kiwato, ekitwala omuntu mu geyeena si byebibi ebituula mu mutwe, ekitwala omuntu mu geyeena si bibi ebituula mu kugulu. Ebibi ebituula wa? Mu mutima. Kubanga gw'omutima sitoowa nnene nnyo, bwe gutandika okutereka, gutereka nnyo ne biryoka biveeyo nga bwe byonoona omuntu, bwe bimusaabaana, bwe bijjula, bwe bimuyiikira, nga biringa omwana abooga. Yesu yakuwa shortcut mu ngeri y'okuwangulamu ebibi. Agambye atya? Yagalanga Mukama Katonda wo na mutima gwo gwonna. Simple. Ekibi nakifundikirira awo. Mwagale na mutima gwo gwonna. Kitegeeza bw'ajja Yesu tomuwa kutuula mu mawuggwe, muwe kutuula mu mutima. Mukama tomwagala na kugulu kwo kwonna, mwagale na mutima, kuba omutima ye yingini econtrolling ebirala byonna. Yesu yaleeta formula ennyangu ennyo ey'okulokoka, kubanga bino bye bitutawaanya biriwa? Mutima. Ekiddako bulamu. Ekyokusatu bakitugambye magezi, kichwa, bwongo, kuyiiya, kutetenkanya, kupanga. Bagambye bw'oba okozesa amagezi ng'opanga, kakasa nti mubipanga babiri naani? Mubipange bameka? Kakasa nti tobuuka nsalosalo ze. Byonna nga bw'obiwulidde bino byonna Katonda ye yabituwa. Ye yakola atya? Mwagale n'omutima gwo, ekiddako n'obulamu bwo, n'obulamu bwo bwonna. Tolekaawo, tofisaawo. Tebagambye nti mwagaleko n'obulamu 80%, mwagaleko n'obulamu 50, mwagale, mwagale na bulamu bwo bwonna. Bw'onoyagala Yesu n'obulamu bwo bwonna, buli ekikuliko kigenda kugulumiza Katonda. Bantu bannaffe baatulagira bakwata tutya? Bagwa mu tteeka eryokubiri, kubanga bino byonna ebina biketalinga for Jesus. Bantu bannaffe bali wano mu lyokubiri wano, baboogerako batya? Baboogerako nga bagamba nti Etteeka eryokubiri lye lino, yagalanga muliraanwa wo nga bwe weeyagala wekka. Full stop. Abantu baagale ng'ekiragiro kya Katonda bwe kiri. Seka, nyumya, bawe ssente, bagabire. Simanyi owulira. Naye bw'oba obagabira, borrow what you can afford to lose. Abantu be bantu. Era lekera okuddira abantu okubayita Katonda. Abantu si yaani? Baatulagira tubaagale, era sigamye tubakyawe, bawe ebyokulya babirye, bawe ebyokunywa babinywe, basuze, bayambe, batwale mu ddwaliro, basomeseze abaana baabwe, bawole by'owulira ng'ekyo ne bw'atakizza tofiirwa nnyo. Bwe kiba nga ekyo kyatutte bw'atakizza naawe wookoma, mugambe nti kati ekyo kyo oluganda emmotoka gipaakinga awo ogende. Zitwale naye ng'emmotoka ogitadde awo ne kaadi girekeewo ne transfer ng'ogisayininze. Kubanga bantu, omuntu gwe baakulagira okuwa ebintu ebina, baakulagira ani? Mukama. Bagamba oyo bw'oba omwagala, mwagale naki? N'omutima, n'amagezi, n'obulamu, n'ebirowoozo. Njagala kuweerera amagezi singa kwesiga Yesu. Va ku bantu aboogedde bino olwaliro, enkya boogera birala. Ani awulira ŋŋambeko nti amiina? Singa kwesiga ani? Priority, yagala Mukama. Bantu ojja kubasobola. Batugambye yagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna. What then is love? Kye njagala okumaliriza nakyo, okwagala kyekiki? Okwagala Katonda kyo kyekiki? Bayibuli egamba mu dakiika ezo entono zensigaza nti bwe yayagala ensi, Yesu atuwa model. Yesu atuwa model ya love. Love nga bwe yalibadde bwe yayagala ensi. Ekyaddako sikyabawulira. Bwe yayagala ensi, ekyaddako n'okuwaayo, n'awaayo omwana we ayazaalibwa omu yekka. Yesu teyamala gatwagala n'atulekaawo. Teyagamba bugendi bannaye mbaagala nnyo naye bambi mulabye n'ebibi, mbaagala nnyo ne bambi mbasaasidde mugenda mugeena. Ekyo Mukama si yakola. Mbaagala nnyo nenze ndi eno muggulu mbasaasira. Yesu bwe yatwagala, ekyaddako kwalikola ki? Kwali kukwata mwana we omu yekka n'amuwaayo. Bassebo ne bannyabo, emirundi mingi twogera ku kigambo kwagala, naye batono nnyo kufa abategeera n'amakulu gaakyo kyekitegeeza. Tosobola kugamba nti oyagala Katonda naye ng'omwagaza bigambo bugambo ne biggwera awo. Tekisoboka. Nja kukuwa n'ensonga lwaki Katonda tayagala tumwagazise bigambo bugambo. Era ndowooza omuwulire eri kyagambye. Agambye yagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna, n'amagezi go gonna, n'ebirowoozo byo byonna, n'amaanyi go. Sikyabawulira. Amaanyi gaffe si mwe muva ssente? Siwulira. Mu maanyi gaffe si mwe muva ssente? Nago ayagala omwagale nago. Amagezi gaffe si mwe muva bye tuyiiya byonna ebirungi n'ebibi? Nago ayagala omwagale nago. Bayibuli etuwa ekyokulabirako kya musajja yayagala Katonda. Ali mu kitabo kya Bassekabaka ekisooka 3:3. Sulemaani n'ayagala Mukama ng'atambulira mu mateeka ga Dawudi kitaawe. Kyokka yaweerangayo saddaaka era yayokeranga obubaane ku bifo ebigulumivu. Awo kabaka n'agenda e Gibiyoni okuweerayo saddaaka, kubanga ekyo kye kyali ekifo ekigulumivu ekikulu. Sulemaani n'aweerayo ku kyoto ekyo saddaaka ezookebwa 1000. Mukama n'alabikira Sulemaani e Gibiyoni mu kirooto ekiro. Katonda n'ayogera nti, saba kyemba nkuwa. Sulemaani bwe yayagala Mukama, n'amanya nti Mukama tebamwagazisa mudomo budomo ne biggwera awo. Lwaki? Okwagala kwakulanga kukkiriza. Kwakula kutya? Okwagala kwonna okutaliiko bikolwa kuba kuki? Kufu. Sulemaani Bayibuli etugambye etya? N'ayagala Mukama, n'amwagala. Omuwandiisi yali ayagala tulaga bino ebiri wansi, n'atandikira ku kigambo kwagala Mukama, ng'agamba nti bino ebiri wansi by'osoma bye binnyonnyola okwagala kwa Sulemaani eri Mukama. Buli lw'ogamba nti nenjagala Mukama, wabawo ebirala ebirindibwa ebiddako awo by'oteekwa okuba nga wakola ebinnyonnyola engeri gye wayagala Mukama. Love has to be expressed. Togamba bugambi nti nenjagala Mukama, njagala Mukama, njagala Mukama, Mukama nkwagala, nkwagala. Aa, ekyo buli lw'omala okyogera, buli lw'omala okiyisa mu kamwa, ekiddako Katonda aba abuuza, ndaga onjagala otya? Love teboogera njogere. Bameka abali wano nga mwagala Katonda? Bameka abali wano ng'oyagala Mukama? Ngambira neighbor akulinaanye nti love teboogera njogere eya Katonda. Bayibuli etugambye Sulemaani n'ayagala ani? Ekyaddako Sulemaani n'ayagala Mukama ng'atambuliranga mu mateeka ga Dawudi kitaawe, kyokka yaweerangayo ku kyoto saddaaka. Kyokka yaweerangayo saddaaka era yayokeranga obubaane ku bifo ebigulumivu. Olwokuna lugambye awo kabaka, out of love, out of the too much love he had for God, awo kabaka n'awulira ng'ekyokwagala obwagazi Katonda, ng'amwagala ng'abantu abalala bonna bwe bamwagala tekimala, ng'awulira yayagala afuuke special, ayagala abeere wa njawulo. Ate kimu kye mmanyi, Katonda omuntu kyasiga kyakungula. Katonda bw'omufuukirako special naye akufuukira special. Katonda bw'omufuula special naawe akufuula special. Bayibuli etugamba etya? Awo kabaka n'agenda e Gibyoni okuweerayo saddaaka, kubanga ekyo kye kyali ekifo ekigulumivu ekikulu. Sulemaani n'aweerayo ku kyoto ekyo saddaaka ezookebwa 1000. Bayibuli egamba etya? Katonda n'ava mu ggulu lye gy'atuula gy'abeera, n'akyalira Sulemaani ekiro, n'amugamba nti kavubuka ggwe oyise w'oteekeddwa okukoma, onjagadde n'onsukka, sirabangayo muntu yali anjagadde okwenkana kino, kye kindeese, kye kinzigye mu ggulu, njagala kulagira ku ggwe abantu abasigaddewo bakiyige nti omuntu bw'ayagala Katonda n'ensi ekiraba nti omuntu oyo yayagala Katonda, nti era omuntu oyo yayagalwa Katonda. N'olwekyo Sulemaani, nsaba ky'oyagala kye ŋŋenda okukuwa. Okiwulira ng'ekyomuzannyo gwe nga bakikugambye wano ogw'eddalu, nga waliwo ayakigambye ng'ate n'obusobozi abulina, ne bw'abeera pulezidenti wa Uganda n'amala kuyita wali e Nakasero n'agamba nti omanye ekikumpisiza gwe gundi ani gwe Kabanda, omanye ekikumpisiza gwe Zalwango, nti njagala kukusanyusa, mbuulira ky'oyagala nkikukolere. Tusobola okusiba emiguwa akawungeezi ako. Just president wa Uganda nga yagenda, mbuulira ky'oyagala nkikukolere. Pulezidenti owa Uganda, omuntu obuntu omulya mmere azaalibwa n'amala n'afa, oyo nga yakyogedde n'akiyisa mu kamwa naga ndi yogera ky'oyagala nkikukolere. Ekawungeezi twandikusiba emiguwa singa tebakuuma bulungi, kubanga otandika okulogojjana, otandika wekka okulogojjana ng'omuntu omukulu yakyogere nti saba kyemba nkuwa. Naye njagala olowooze Katonda yatonda eggulu n'ensi nga yakigamba omuntu, nga Katonda yagamba omusajja gwe bayita Sulemaani, saba ky'oyagala kye njagala okuwa. Lwaki? Kubanga ompitiriddeko. Abantu bonna bulijjo bawaayo saddaaka, mbalaba nga bawaayo, ne bawaayo embuzi, ne bawaayo endiga, abamu baleeta nte, naye era baleeta ente emu. Yali awaddeyo ennyingi, yali awaddeyo nte bbiri, yali kitaawo yaziweerayo olunaani ku kyoto kya olunaani. Sulemaani oyise w'oteekeddwa okukoma, onsusseeko ente 1000 nga sirabangayo muntu yali aziwadde. Sulemaani, njagala otegeere ekintu kimu, kimu ky'oteekwa okumanya ku gwe bayita Katonda. Katonda tewabangawo muntu yali amuwadde kintu n'asigala nga yali waggulu mu kugaba, omuntu nga yasinze Katonda. Nolwekyo Sulemaani, you cannot challenge me on this. Njagala osabe ky'oyagala nange kye ŋŋenda okukukolera. Ng'ani ayogera? Siwulira. Ng'ani ayogera bino? Ono si mayumba 10 yayogera, si meya, si president. Katonda nga yagamba omusajja gwe bayita Sulemaani. Nejjukira gye twatandikidde, twatandikidde kwagala. Sulemaani n'awaayo ente abantu bonna ez'abawunza, abantu bonna nga tebakyabitegeera. Bangi ku mmwe mwewuunya obugagga bwa Sulemaani. Buli lwe mumwogerako na buli lwe mumusomako ne mugamba, "Naye musajja oyo nga yamala n'agaggawala nnyo." Ekyama ky'okugaggawala kwa Sulemaani kyekwese wano, kyekwese mu kugaba, kyekwese mu kwagala okuliko ebikolwa, okwagala okutayogera bwogezi, okwagala okugaba, okwagala okwagala n'omutima n'ebirowoozo n'amagezi n'amaanyi, okwagala okususse ku kwabalala bonna kwe basobola okugaba. Sulemaani Bayibuli emwogerako mu ssuula eziddirira nti n'afuuka naggagga okusinga abagagga bonna abaali babadde ku maaso g'ensi. Bangi kufetera okusaba essaala ezo, ndi Mukama Katonda wa Sulemaani, nange ongaggawaze nga Sulemaani, nange onkole nga Sulemaani bwe wamukola. Naye bassebo ne bannyabo, bino nga tetunnabisaba, tulina obusobozi obutunulako emabega ne tumanya bano abantu beeyisanga batya mu maaso ga Katonda. Sulemaani yaani? Yakola atya? Yayitawa? Yakola kinaki? Ekyama kye kyali luddawa? What was his secret? What was his secret? What the secret of Solomon? Teri mu bino byolaba ebyobugagga bwe. The secret of Solomon, ekyama kye kiri mu kwagala Katonda, okwagala okutaliiko, okutali kwa mimwa, okutali kwa nnyimba, okutali kwa kuzina buzinyi mazina kyokka, wabula okwagala okugabira Katonda ebintu abalala bye batannawaayo. Nga tonasaba nnyo ni Mukama, nange nfula nga Sulemaani, nange nzijukira nga Sulemaani, nange ngagawaza nga Sulemaani, igwe Katonda wa Sulemaani, gwe Katonda yagagawa nga webale. Sinagaana kubisaba, naye njagala kubuuza, oyinamu ku busobozi naawe obusukka ku siringi ezo 1000 z'obadde ogaba? Oyinaku ku busobozi obusukka ku binusu by'obadde owa Mukama? Oyinamu ku busobozi obusukka awo Sitaani we yakukomya, we yagga nti gwe buli lwoba ng'ogaba oyina kuwa 5000, buli lwoba ng'owa Mukama oyina kuwa 500? Osobola okunanula ku kukkiriza kwo naawe n'okola by'otakolangako, naawe n'okola ebitannakolwa, naawe n'owaako Katonda abalala bonna bye batannamuwa? Osobola okugaziya ku kuwagalako Katonda, okwagala ne kuva mu bigambo ne kugendako mu bikolwa. Mukama akumpeera omukisa akawungezi kano akaleero. Weebale kulaba pulogulaamu Amaanyi g'Ekkanisa ne Bishop David Kiganda okuva mu Christianity Focus Center, Mengo Kisenyi. Girindirire ku Saturday ne ku Lwokutaano wano ku UBC wokka. Olukuŋŋaana lutuuse okukuŋŋaanya eggwanga okusabira awamu Katonda mwasinkanira eggwanga. National Prayer Day etuuse, eyolekedde nga tumalako omwaka. Nakivubo Stadium we tugenda okukuŋŋaanira. Mukama alina ekigambo kyawadde Bishop David Kiganda wamu ne Mami Sinde. Tosubwa. Tugende Nakivubo 31 Desemba. Ah, tugende Nakivubo 31 Desemba. Zino ze pulogulaamu zaffe eza buli wiiki wano ku Christianity Focus Center. Buli lwa Sande okuva ku ssaawa 12 mpaka ku ssaawa 2 ez'okumakya ebeera Bible School. Okuva ku ssaawa 2:10 ebeera Morning English Service. Olwo ku ssaawa 4 mpaka ku ssaawa 8 n'ekitundu ebeera Main Service. Ku ssaawa 10 mpaka ku ssaawa 1 ebeera Deliverance Service. Midweek Service buli Lwakusatu okuva ku ssaawa 11 n'ekitundu mpaka ku ssaawa 2 ez'ekiro. Lunch hour service Mande mpaka Lwakutaano okuva ku ssaawa 6 mpaka ssaawa 8 e Nakasero ku Stella Lunch Hour Building opposite Nalula Arcade. Tusange Mengo Kisenyi, LC1 Kiganda Zone. Okumanya ebisingawo weereza obubaka ku email address cfc@christianityfocuscenter org, oba osobola okuba ku ssimu 044 25 14 81. Christianity Focus Center, the solution ground. Ibanda, Rakai, Sembabule, Lyantonde, Masaka, Mubende. Kingdom FM esaanikidde zinaayo.